Engalo ezo z'olaba eziringa ezasiriira za Sylvia Namuli ow'emyaka 8 nga y'omu kw'abo abakomezeddwawo kuno. Oluvannyuma lw'ekyeyo mu ggwanga lya Saudi Arabia okukaluba, Namuli ku kisaawe Entebbe yatuukidde mu kagaali era ng'engalo ze zisabikiddwa wabula singalo zokka, wabula n'ebigere byombi biringa ebyasiriira. Namuli tumufunye era tumusanze mu kalwaliro akamu mu bitundu by'ebwe yakajjansi era omuntu yagenda nga yeetambuza. Mu kadde kano bamutambiza mu kagaali k'abalema era talina kintu kyonna ky'asobola kwekolera. Ebbanga siddene Namuli ng'agenze ku kyeyo kubanga jjuzi ly'abalamu wano nga 17 omwezi ogw'okutaano omwaka guno lwe yasitula agenda anoonyeza omwana w'ebisale by'essomero n'okusitula embeera ya famire mw'ava. Wadde yali yeesunze okukola bw'afuna makamu akolera, yakolayo emyezi ebiri gyokka olumbe ne lumukuba ku ndiri. Ne ntandika okuwulira olubuto nga lunnuma. Ngenda ka omukalwaliro akaali okumpi. Nti yaddusibwa mu ddwaliro ne kizuulibwa nti ensigo ze zaalimu obuyinja era ne bujjibwamu kyokka bw'atwalibwa okulongoosebwa. Agenda okudda engulu ng'afaanana bw'ati. Nga sinnagenda mu ddwaliro saayina kizibu ku bigere wadde ku ngalo. N'antwala mu ddwaliro eryali eddene saamanya kati awo saamanya byaddirira. Kuddamu okutegeera nga ndi mu ICU nga ndi bwenti nange simanyi ki kye nnaba. Abasawo mu ggwanga lya Saudi Arabia baatakula emitwe nga buli omu yeebuuza ogwali gubadde ku bulamu bwa Sylvia era okunoonyereza kwonna kwe baakola baalimu okuzuula ekituufu ekyaleetera omubiri gwe okufaanana bwe guti. Kyokka agamba bwe yeetunulako alaba obulamu bugenda. Laba ng'obulamu bugenda kaluba kubanga abaana bato nina obbakolerera nange kennyini okwekolerera kuba nali ŋŋenze mbeeko kye nneekolera ng'omuntu naye kati tekituukiridde. Omuntu yali yeekolera nga ndi bwe nti yali yeeyoleza yali ayeenaaza ng'era nga tannajja yatugamba baŋŋambye bagenda kunsalako engalo n'ebigere naye nzikirize babisale. Namuli singa yamanya nti obulamu bwe bwali bwakuseega bwe buti ku kyeyo teyandigenze kubanga bwe yali tannagenda yali azitowa kilo 7 wabula mukadde kanaggwerera ggwaawo. Mbwejjusa kuba ŋŋamba singa nasigala bino byonna tebyaliwo mu kusooka naye ate omala gabeerawo. Omwana ye bw'akitegeera nti nnyina akomyewo ng'asinziira ku ssomero gy'ali yasaba waakiri agira amulabako mu bifaananyi wabula bye baamulaze byamukaabiza nga yeebuuza ekyatuuka ku nnyina. Yeebuuza taatawe naye buno bulwadde ky'obuluma maama n'akaaba ne mugamba bamuma bakulimba bye bifaananyi bikadde. Negwe wonondabako ojja kulaba w'enjawulo. Okugenda Saudi Arabia Namuli yayita mu kampuni ya MKR esangibwa ku Mawanda Road e Kawempe kyokka okusinziira ku booluganda lwe tebayambye wadde. Mu kadde kano abasawo mu ddwaliro mulago babakanyidda n'ogw'okunoonya obulwadde obumalawo engalo n'ebigere bya Namuli kyokka tebannabuzuula wabula ennaku ennyazi yaakamala nga bakola kino. Yaakasaasanya ensimbi akakadde kamu 6,000 famire z'etalina era yeetaaga buyambi kubanga essuubi we riri okumutaasa naawo n'ebitundu bino ne bitasalibwako. Bambi asobola okudda naye mu bulamu obweyagala kuba essaawa eno nze muliko munaaza buli kimu nze nkimukolera buli kimu ate luli buli kimu yali akyekoleranga yekka. Tubadde tusaba mutukwasizeeko kubanga omukisa we guli nti engalo zisobola okulama. Joshua Kyalimpa omwogezi wa minisitule y'ekikula ky'abantu atubulidde nti nga minisitule baakutandika okuwandiika abantu nga Namuli balabe gavumenti kyeyinza okubakolera naddala okubafunira ensimbi bedda abulule. Obuvunaanyizibwa bwaffe okubeerako nekyetukola ensonga tulina ensonga lwaki tugezaako okumiitinga bapartners olw'okubanga okutuyambako okola rehabilitation ne resettlement ey'abantu abo n'abatali balwadde nga balina financial needs oba skilling oba bikigwa ebityo nabo bajja kuyambibwa. Kyalimpa agamba ne kampuni ya MKR yatwala Namuli ku kyeyo evunaanyizibwa kyenkanyi okulaba ng'afuna obujjanjabi kyokka tugezezzaako okukubira abakulu mu kampuni n'essimu zaffe ne batazikwata. Bwebanga ddala kampuni eyo yamutwala eri mwezi zikoze ki ezaawa registered nga following up ne kampuni zezo tukiriza obuvunaanyizibwa bwazo. Ronald Kitanda, BBS Terefaina, Agesigika.